Nga lwaki omuntu ayinza okulekawo nampeke ebbirye oba kamenya miggo oli ow'eddeekereeke ate agenda anoonye mulekula? Bannange, tononoozanga ag'okulukande munange n'olekawo ate namugge ateeredde obulungi kayege mu ggwatiro. Bwewalabyeko gwe kimanye nti ye mwana omuyizi yeebagala musu. Kakati tolekawo olusumba ate n'ogenda ku lukanda okunonooza namugge. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya saava omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi luno Oluganda era ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empoomero ennyo enyumira abantu okwetooloola Ssengendo Nabulamu. Ekinogezi kino eky'olulimi Oluganda kikutuusibwako Peromane. Send now, receive now. Gw'okikola otya? Va mu kwetetenkanya. Mbusimanya ng'omungu n'omuboga enjawulo mpaawo. Sindika ssente ne Peromane z'amasannyalaze, school fees, business yo oba mazzi. Ffe tetunonooza. Ozijja Uganda kuziyita South Africa. Oba ozijja South Africa kuzitwala Uganda. Jangu, jangu. Jangu ku Elephant House, suuti 551 ku luguudo 1555 Albertina Sisulu Road e Johannesburg oba kubira Honorable Scovia Mugabi ku +27 74 9 57 40 04. Send now, receive now. Tewerabira nti zituukirawo, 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 zituukirawo. Peromane beekwate ngeri ya nkolo nakambe ebintu bibeere nga bigendegetana wamma ggwe oleme kubikubako kati omukunkuka kuba ku mpomero. Ekinogezi olwaleero kino kinogezi ekya 22, hashtag ekinogezi ky'olulimi Oluganda, hashtag ffe Abaganda, hashtag mbeeyanjulidde Munabusiro, hashtag Munabusiro. Ekinogezi kino ekya 22 tugenda kulaba abantu abamu tebaawula kiyonjo na muyonjo, naye gye buvuddeko mu kinogezi ekya 21 21 nabalaga ekiyonjo ne mbasuubiza nti lwe nnaakuba wano enkyukira okudda nja kuba mbalaga enjawulo. Omuyonjo, kati kanjogere omuyonjo. Omuyonjo kibeera kisero ekirukibwa oba ekiruke kyonna ekirukibwa nga ekigendererwa kyakyo kya kutambulizaamu nkoko naddala okuzitunda mu byalo. Oli osanga akutta omuyonjo nga gulimu enkoko mpitirivu ziseggwanga, ebitulazi, enseera, ensenyi, njogere kyerandeke ki zonna ziri omwo atunda n'abuna ebyalo n'atambula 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 atunda omwo mwatundira. Ogwo gwe guyitibwa omuyonjo. Ekiyonjo kyo twakiraba mu hashtag gwe twagifuna noonya ojja kugifuna. Eyo hashtag kansubire nti nomukitegedde. Omuyonjo kuliko n'olugero nti omuyonjo omutono gukyamya enkoko ekyensuti. Kubanga ziba nnyingi nga ziri muli bazifuutiisa omwo nga ebinsuti byewese, ogenda okugijjamu ng'ekyensuti kyewese bwe kiti. Okitegedde? Kale, wowe okitegedde tegeeza omulala. Tuli mu kuwunyisa olulimi luno Oluganda okwetooloola Ssengendo Nabulamu ate nga lukutusibwako Peromane bakazisindika. Obategedde? Kale, kale, kale. Abange, buno bwangatto munnange bufa olaba. Buba bwangatto bufa olaba. Naye enamanya kimu nti ezitali nsalire zitta emiyagi. N'olwekyo munnange gwe weefiirengayo ku ebyo eby'ensonga. Faayo, kubanga nze bulijjo mbagambanga nti ebikulu mubitegeko nnyo essira, mubiseeko omulaka. Mugoberere ebiruŋŋamu, temugoberere ebiziŋŋamu. Abange, omukulu ow'essomero asitudde ekkumbi. Kale nno nze siikangaze, kansiibulire wano kankuba akanuulo, kubanga emangalazi etava mu maka ga banywanyi baayo eyinza okufuuka ekirinzirinzi.